Wano wemulaba omwaka bateekawo obuwumbi buna, obuwumbi buna obwa sente buli mwaka. Bulagawa? Bulagawa? Kati nze twagala waliwo ekimotoka kyamala grade ekyo, buli lunaku bakipangisa miliyoni 4. Omulwadde wali, omulwadde wali era oli meya. Ekyo mukiraba? Tukiraba. Kyakaddiwa ne kikaddiwa, n'agamba nti ye agenda kuleeta ekipya, kikyali mu bondi. Natulimba. Naye n'okutuusa kati, okuva lwe twava wano, kikyali mu bondi. Bondi ye eriwa? Kugenda ne kukola eddundu. Nemutukolera n'eddwaliro lyaffe, oluguudo. Ne tusimbayo bulungi, ne tuteekayo ekintu ekivaamu amasannyalaze nga kisobola. Ku nyumba awo, mayumba. Awo yimirirawo. Kyenyamiza. Ozikwatirawo. Wano tuyimiridde. Era ali wali akyali alese, tukoze n'enteekateeka n'apangisa ekimotoka kizze wali okulaba nti bataasa mukyala wa abaana basatu bataasiddwa, naye mukyala we, maama w'abaana, akyaliwo wansi. Kaakati tweyanza ku nteekateeka eyo nga baakola amaanyi ku bannema ne baleeta grade empitirivu wali ne batuweerera ku sako. Tulina grade zirinyika 20 zino zolaba, naye ziriko grade ssatu. Abaana babadde waggulu bakanoonya bonna bali mu wansi, babutikidde, bagenda kukozesa emyezi emiko okuggyayo abantu abo. Wano wonna waliwo bantu. Bagenda kukozesa, batwongere ku support. NEMA erina grade ezamenya abantu mu Lubigi, bazituweeko tuyambe leero luno. Iya, tugenda kwongeramu. Batwongereko embeera. Tunapendinga buli Weebale nnyo nga Okuyimirira wano. nga tetunnaba kuleeta akasagge. Batuyambe, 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 abantu baffe bafudde bayitirivu. Olwaleero luno abaganda bali mu tugenda ttaka. kulwanisa. Tugamba nti obuwumbi bwonna obujja wano tezibulagawa? Kati. Era ne mbagamba amaanyi gange ngenda gateekawo okugala Kiteezi ne banga obulamuzi, ne mbagamba tulina okugenda eddundu oba mu mbeera etya oba etya, tufe Ekiteezi, naye tugenda kuleeta obulamu Ekiteezi. Tekibeeremu ku luno nti bakitwala nga byabufuzi nga bamaze okulaba. Bwe batyo badde bakitwala. Bwe twabagamba tuggalewo Kiteezi, ne bagamba tetubagamba obuwumbi obuna bulagawa. Mukulu Lumala owa Nikons bamuwa ssente empitirivu. Ekyo ekimotoka kye buli lunaku bakipangisa obukadde 4 okujja okusaasaanya ensozi zino zireme kulumira nnyo, naye nakyo kyatuuka ne kifuuka kasasiro. Ekimotoka kya Lumala kisange wano nakyo kyennyini kikasasiro, kyakaddiwa ne kifunda ne kiggwayo. Kakati Lumala n'agamba aleeta empya nti eri mu bondi, eri mu mbaasa, emyezi giweze 5 kati emmotoka nekimotoka tekinnatuuka. Naye ekyo kikasasiro kya Lumala, ekimotoka kigendako obuwumbi obu, obuwumbi obu buna ekigenda ku kimotoka ekyo. Waliwo n'ekimotoka grader kiwedde. Kakati bwe bulabe bwe tulina nti eno man made disaster, tebamanyi nabo kujjaŋŋamba abasinga bannakyewa sibamanyi na mulimu gwe bakola, si bakugu mu kudealinga ne disaster. Nakino kibeere kiggula maaso, eye opener, okugamba nti naye disasters zino zo abakugu abazikwatako baliwa? Eno kimotoka kya poliisi. Kati eri nze nyina muganda wange mukulu Kawuki, nyini kalina, oyo mwanyina wa muka Medali, mukulu Kawuki Medali Segona. Muzeeyi Kaddu yamuzaala, ali wano Kiteezi. Abaana be basatu babanyuluddemu wali nga naye bannakyewa bye bakola. Mukyala we babajjemu nga balamu, babadusize wa Dr. Mugalu. Mukyala we, maama w'abaana, akyali wansi n'abakozi wansi bakyaliyo mu kalina ekubiri wansi mu basement. Mwanyina wa Ye mwanyina wa mukyala Seggona, mwanyina wa Diana Namuli, mukyala Seggona Medad, nga omwami ye mukulu Kawuki. Mukyala we akyali wansi eyo mukalina n'abaana basatu baddusibwa wa Mugalu, n'omukozi n'omwana we bakyali eyo wansi. Naye ekimotoka ekiriwo mukulu Kawuki akyepangisiriza, yanoonyeza wakijja, naye nga bali baleeta basajja batu babadde bakola nguudo n'abagwira n'abagamba muke mututaasa. Tebakolanga ku bino, kati nabo bagezaagezaako okuyamba buyambi. Lord Mayor. Kyekiddamu ekyokubiri, gavumenti etule bukubirire, palamenti etule bukubirire, etunule eno national disaster. Kino tekikyali kya Kampala yokka, kya Uganda yonna. Tulina okubeera ne national landfill ey'amaanyi. Gavumenti erina okuvaayo n'amaanyi ekyetaasa abantu bano, ekisoboka okubaliyirira, ekyokubiri okutaasa ebigwa tebiraze bino obutagenda maaso, naye n'okugyawo ensozi zino. Okuzimba ensozi mu kibuga wano nga tuzizimbye na kasasiro, ekyo kirina okukoma. Tugende eddundu, ate n'eddundu kola masanyalaze, si kuteekayo nayo nsozi, naye tulina kukolayo masanyalaze, kubanga tulina abaagala okuteekamu ssente mu masanyalaze. Bagamba basobola okukola megawatts 60, megawatts 60, nga buli sente megawatt emu bagituguza ssente siringi bagamba 8.